program. Yeye yeye jomanyi. Wato jimanyi teka ugo jomanyi. Wato jimanyi teka ujomanyi. Wato program yevi ponde. Wato program yachi. Kasato teka uli nyali ugo wemu. This is the only reality show we have in Uganda. Mbeku wino simanyi. Nare segundi ya tudawa. Tere simanyi anyumia. Sagala biya nila sagala mugende mulabe yo komedi wa mwe. Simanyi ate. Simanyi. Mtu wa mkuteno wengi. Gundi. So, we are here in the reality show, our program Zula Mazima, Nukuchana Faya Zula Mazima Express, and Duma Rukakane, the unbogable guy that gathered to my mind about it. As usual, nga sisobola butabatumi lakoba chaliva, nge mwena mwena, bentro kunyiza, enyo! Abantabali Oman, Abantabali Abu Dhabi, Abantabali Qatar, Abantabali Jordan, Abantabali Kuwait, Abantabali Bahrain, I love you so much, Abantabali Singapore, I love you so much. Okay! Beautiful people from Oman. Chala wa singo kubera ne uniform, yabu akadama singo kubera MB, enyo, I love you so much, baba tuungira bi uniform ebibi, simanyiru achi, na ye, bi uniform biyaba, ndoza ni, nagamba ukulete mpaka zaba akadama, baba singo kubera ne uniform enunji, ndoza Saudi, anaba Saudi ndoza, baina kwa uniform enunji, na ye waluo Jordan, Omani, from eringa ya komera ya musebe ayayayayaye ekomera ya anaga ekomera lino uniform zino bwe bantu ngira bwe njija mune njire kayo babala ne bajiwo mulala atugazanze bansibye eh uniform yange betu kani kati walu abantu nga babasibye nga uniform yabo tajja tuka mu kasuku siku yera bwava mu komera yiba jocha bani gwa banadda mu sibye yenkana size pastor mondo Wadu wa mungu, kati kakalamu ya aliweru, kakalamu baba musiba. Hako nebamu waka uniformu yenga wa mraba saizi ye weti. Muko mera wa virus uniformu bada mojiwani. Hile yoba jocha, talina mwekana. Anaki. Kati wadu wa uniformu wa uniformu wa mwala nebaziwa abantu abalala. Ochitagira wale abantu nga toja uniform toja funa kasale ni kusasira bamusira yamwa uniform aha bwajijamu bade bandamu jiwa musira ekyumulala kujja kongo lwa jaji muweberenge suka nga aje bikoba Gomez nalo musibe yazalira mukomera nga bajaji muwaye bike no mwana nayo watalia ani gwe mudamu okumuwa uniform yenka na kwetu so ebintu bino njagala nnyo bibuuza njababuuza aka ate omwogezi w'amakomera kyali wange njagenda wali ekiggwo ku kifo kye wali ekisanyukirwamu awo ekiggwo ya kabashai saluti nze kakyali wange njagenda wali ekiggwo mu kifo kye wali soka ekiringe nga ndi kasoda kange wanabaze mubuuze yaman naye I love you so much, Abantabali Oman, I love you so much, Abantabali Jordan, I love you so much, Saudi Arabia, Mumbanyi Mwaga, Bonjagala Nyo, Kuwait, Bahrain, UAE, Aba Dubai, Bachaliba, Ngemwemuli, Bakilincha, Nyo, Ate Mwesimanyi, Abantabali Dubai, Ngababufu, Abali ya Malaysia, Ha, Abali ya Malaysia, Kulia Senteza Mwemuli, Bazivo, Sete za mweza weka mweza tuya nila. Malaysia yochila yake mbubu mire mwja yawe simi yangu. Eee. Nja kubuza abantu abatala nyogene Malaysia. Na uli dentino. Abantu nga wa. Ono yali mkajyo stede. Prima. Eee. Baba batala nyogene Malaysia. Katinjaga la nyobabuza. Malaysia mire mchi. Kozi wanga ambe mire mje jiri. Ijaba chala abalina nyashi. So mana ate sente za bwenzibu balaga okulya sente za moyo mchala aliye Malaysia nzibu boy ajikuwa na akula umalu nkwade mtwali jangabiri ne umalu sente za zabu kubi umalu sente za angezi no zibu de wada ne bandai no mugamba nchitege de sister ne umalu ze mkubuli la blaza mugamba ye mbagala nyabali ya Malaysia I love you so much abali mutaki I love you so much Bangkok I love you guys. Thanks for hustling. Mwimiriza ya guangali ya fe. Because without you,
omusolo gwe muyingi gwe muleete eno gwe babasala oba mukozeseza STC oba mukozeseza Western Union oba Moneygram whatever you use oba ne baba mobile money babasala sente nyingi nyo so mwebale kuzimba gwanga. We love you so much, thanks for your contribution. We salute you guys, mwebale kubanga mukuba HAO barabara kabisa as usual. So olwalero tugenda mu show ya lero ya sister afe Kadama ono abantu be bajjake mabega wali ne bankontaktinga naye nali bize nnyo nagenza okulaba nga bandi bubi nnyo ne ngamba okay, let me help where it's supposed to, where I can help. Balumiriza okuba nga waliwo ebintu bina najja nga mbyogera kuba ebyaba Mama Kiyumba. Balumiriza Mama Kiyumba okuba nga ye yakwata sista waabwe n'amukasuka ebweru, bo bagamba nno oli yabagamba balowooza nti n'omuwala yali afudde bwe baakasuka mulambo. Ate another story eraga nti no tebaakasuka mulambo baalaba nti n'omuwala baali tebalina we basobola muteeka. Jjukira nti n'abantu bano abatolose mukimanyi kati ate mmwe mu nsingo bimanya nti omuntu atoloka n'abeera oluusi nga talina mpapula oba oluusi nga living illegally nti baba batyo mukwata baba batyo bakwata n'omuntu n'oba n'omulambo oba n'omuntu ng'ali bubi nnyo batyo bakwata. So batya nno omuntu omu asobola obakwasa bonna. So famire eno eri mu kunoonya. So nammwe mwenna abamanyiiko omuwala ono gwe ngenda okulagawo bamanyiiko waali bwoba ng'omanyiiko any clue help gwe ne bwoba omanyi omulambo gye oba nga kituufu yafanga omulambo gye guli bwoba omanyi engeri gye baamukasuka ng'ali bubi nnyo ng'aliko n'akazoole wherever nga olina information gy'omanyi yamba olwaleero enkya nawe ojja kwetaaga obuyambi enkya naawe. Kintu kino nabagamba naye simanyi lwaki bannayuganda ffe tusinga okubeera n'emitima emibi. Ekyo nkyogeredde emyaka gyonna era nenkyogerera wano ne mbagamba bannange abaana beeroga, abaana bannayuganda beeroga. Nkoze wano esho nyingi ng'owulira ng'oli ayagala aloge munne because of omulenzi omusajja naye nga n'omusajja gwe muluwanira tajja na bawas ali mu bakozesa ekadamu baleka ku ddungu. Era neno mbu mwalimu omulenzi era owulira omuwala asimanyi baali balwana n'omulenzi ate omuwala y'omwoyo ate ye yakwata ono n'atandika okumujjanjaba gwe baali balwana n'omulenzi ate n'atandika ng'omunywesa ebintu. Imagine mulenzi obulamu bw'omuntu tebugenderawo just like that. Teriyo bantu baagala ddogo nga bafirika abanaigeria abanayuganda abanaggana baagala eddogo, baagala okuloga, baagala okubatambulira, baagala okwetambulira. Katusooke twogereko ne ssenga w'omuwala ono bw'ati bw'annyonnyola nekira nja bateerako kawo vidiyo eya Mama Kiyumba mukyala ali awo gwe mujja okulaba nga ayambadde bino muno bwati ebichaini ebyo bibeeranga bi simanyi oba tebibasoyal bulago kasi osanga yayambadde bichaini muno ebyo bichaini ayambadde muno chaini nakantu ka bulaka nemundu aba ayambaliddemu akantu ka green oba blue something like that bali ne sister ono nga bagenza okushopinga ndoza bali betegekera something ndabanga yali bwe buddo bwaliyo bato ya Cindy ne Shiba. So kasooke mbaweeko sisita ono nga bw'ayogera ne vidiyo z'omwana omwano nga nazo bwe ziragaawo munda nga senga w'omuwala ono naye ng'ali eyo bw'ati bw'atunyonyola soka ekintu ky'amanyi. Wangi waleikum salaam mulungi nyowo siyotana nyowo gwani mpozi amanya nze nankya Sharifa n'oliwo ndi Saudi Arabia. Kiki exactly kiri nti tulemere wangi muganda tulemeredde ku lwa muganda waffe nga tetaa ku buyambi bwo. Kyekyaliwo njagala kumenya ekituufu yasooka n'alwala kirina omuwala bekalinamu just musujja gwa bulijjo
nagenda mu ddwaliro naye nga kyava ku lubuto aweza mbuto munoma simanyi kinasuka nangamba obandalikwanabamuyitani Nakibuka Rashida bamuyita Nakibuka Rashida naye mwali mugenze nayeyo sagenda naye nze najja ku lwange naye yajja luvannyuma mwena ne mubeera batorosi exactly ne mubeera mufo kye kimu mu nyumba ye mu nedda tuli mu nyumba ye yali mu nyumba ndala nange ndi mu nyumba ndala ngamba bwe mwatoloka mwatandika okusula we wamu tetusulawamu kati gwe bino byonyumiza babikugamba bugambi oba ye yabikugamba erimu ye yabingamba ye munyini kuba nze ndisengaawe yakugamba ki yenga ye kyeyangamba nti yasooka nalumiza olubutolumu olyodala nanziina musimenga agamba olubuto olumuluma nagenda mu ddwaliro ne bamucekinga napeera ne results ne ziraga nti kimu kiri fine kulekyalanga kimu kiri fine nabeerawo naye nga bwagira awoza sikyayagala kulya nasooka nalowooza nti oba yafunye olubuto ne mugamba yali abeera ne mama Kiyumba genda weekebeze abadde ayagala atandika ku kiyumba kyeye nga ye so that nze abadde abeera yeka kati yali yalina omusajja kyoŋŋamba nti no oba nalowooza nafunye olubuto yalina musajja oba yali yeetunda teyali teyeetunda nekyemanyi nti yafuna kuba noba drive omu kuba yali amukwanye endowooza njagala ombuulira amazima olowooza oba yeetunda kuba yali yeetunda nedda mwami womalwe kisikikiriza yali teyeetunda kati boyfriend yaino yaina boyfriend yes yaina boyfriend nokwa sija mugasa uganti nti yo nokwa simumanyi kakati ngatane kuruto lono mananga mabana bikali buto nemugamba gula ogundi wekebeze nemugamba oyina mudoka badeko naye nangamba nti ye nemugamba rachi to protect nze kwa yanti sabadde waka tutabadde walala bikiri kiri nemugamba okay gumanyi kawuli wabulamu kubona ngamba kale senga naye simanyi bwe ndya ntandisa okudda tebikyateera mu lubuto okukyenda kikomawo emubuuza kiki ekituufu nangamba simanyi mu ddwaliro bangamba buli kimu kiri fine bwe nawe oli mu Kiyumba oba oli mutolosi nze ndi mutolosi naye era nayo ati nawe ndi ku mulimo ngamba woli walako nayo we yali distance uyi distance yekyuzi bwe bya sharing a location ngayagala ngendeyo nagenda okulaba ngeri mu 26 kilometers okufuna ku mulimu wendi niwe yali abeera 26 seconds that means the wali walako ndi ku mulimu wendi kakati okungamba angamba sewulira bulungi kyenda kikomawo tekiteera mu lubuto nsasuma busesemi nemugamba naye kiki abe nyamisa ako kimu yangamba nze sibitegeera kye bamugamba ddayo mu ddwaliro okole ki akebereko kwayo sengayo esingenda genda mbira naye ndudde waka nga sikola nje mbadde nti mbadde mu bwa mudoka nga sikyakola ngolo asula yekka yes ngolo gundi ewedde yeeyo ajja wa sente zibeera yekka because bangamba nomuntu okubeera eyo yekka olina okubeera nga weesobola nkufuna ennyumu n'obeera wekka sente kuba nti weesobola mwami womalo kiba bwe kiti kasitofu n'omuntu akwasanyiza osobola okufa ne munno mu Kiyumba munno n'ogamba nti tufunye munnange babiri tugenda kugatta tupangisa ennyumba kasamufunayo azinya omuvubuka omu ayina agundi ayina national ID bayikaama nanje bawone mugikozesa okupangisa ennyumba ekuba eno omukazi akkiriza kwepangisiza nati naye kati yo gandi abeera yekka yali abeera yekka kitegeeza yapangisa yekka no yali abeera yekka azini nga tali mama nga tali wa mama Kiyumba kyembadengezawo okugamba anti nga naye ngaapangisa n'abantu
gaina munde gwapangisa naye nje. Okay. Kakati munaye awoza nti sinegesaweza sina obulungi sente kola kizinda muzayo ne mugamba oke fine ngenda kwezayo nsi kumi ngenda kuna muntu ayineze eno kubanza nina za Uganda kweze mitwalo kumi ya akole kyakuweze kwenye kaa ekyo kye nnakola naddayo nagenda mudwali kitiwe namugamba bukimu kiri oke. Kati nabira wawa nga bamu akutreatment gye bamu abamuwa empeke nabankanira eddagala eryo nabirawo mpolampola nyera still nagendanga buli kyateeka mulukuto kikomawo buli kyateeka mulukuto kikomawo natuuka akaseera naava we baali wabeera nadde wa mukwano gwe omulala yali mama Kiyomba nga takyasobola kubeera mu nyumba ku kiki bwomu nabeera nga abeera eyo kati nakuba nti kyenategeddeko mbu wabadde agenze wa mukwano gwe waliwo omuwala ng'omuwala baali baagalanye ku best friend oki omu bo oyo omwana namuwoninga namugamba Rashida wanjagalira bba wange naye yebinaakoma kujja kukwasaako ebiri na Rashida mwagalira bbawe ewe wenyini nyini I think of why I don't know those. Quite an information in Yadimo Quanti, Yagalaba Ward, Sister Womanini Yangam, and she's Yay Yamugam. Once the Yangam Bakoye and Gay. But no, Murade Yagam, but Sister Way. Aha. While we both join the Kunizo Mont or Mulaland, the joints of Miss Gomont to watch together. Yamunyamiza namugamba gundi yamponinga nangamba nti mbe kubbaawe nyinza omuvubuka namwesonyiwa mbu n'amaana sanakusa namugamba nti bakole ddiiru bamiiti ng'omuvubuka babaleko kye bamukola Rashida naligambye mpolampola ono muwalawo yalina omuvubuka era gwayagala ye Saudi wa Saudi ng'aliko omuwala omulala Yeah. Omuwala oli namuwoninga yes, sir. Oluvanyuma omuwala namugamba bakole ddiiru naye bameetinga omuvubuka ono abakwana bombi babeereko ne kye bamukola exactly mm-hmm. Ono nabigaana nasooka neyebuuza ku sister we actually nasooka neyebuuza ku sister we sister we naye ali eyo yes sister we naye ali eyo namugamba togeza n'okola ekigendo kyabo siro oyo omwana ayinza okuba nga alina kyakola ki kyakubalira mugwe mu kateeka oyo akakulekemu ekyo ne batakikwa naye ate kikyebonyesa nti recently wabeereddwa omulwadde ono yali amugamba bakole ddiiri yamubadde mnyofu lusegere yabadde nga amujjanjaba sokoleke yali amuwa ddiiru yes baamala batya ne bakwatagana gavumenti yabajyali ali nagenda yavajyali abeera eweri gyali apangisa bonga nagenda wamma Kiyomba omulala mukwano nga takyasobola kubeera mu nyumba bomu nga mulwadde yava mwe yali apangisa nga mulwadde nanoonya walala wali mama Kiyomba nga mubeeramu nabangi yes sir kati eyo gye yasanga oli omuwala aha gye yasanga ono omuwala ono omuwala ye yali amumanyi physically baali beemanyi bombi ne even before baali beemanyi lwakuba nti ono Rashida yali tamanyi ate oli omulenzi nti yali akwano nakitegeera ono amaze muwaninga nabeerawo ono yabadde ng'amujjanjaba yabadde ng'amuwa otuzi otw'okunywa naye nga basinga bamugamba ne Rashid ono omuntu omwesiza otya okumusembeza disextent okubanga yakujjanjaba ennyo okutwa ku disextent eno naye nga tayina n'omugwa awuliriza aliko kasitikoole
kati lwaki ono kwegamba ye yali amujjanjaba yekka abalala bo baagaana oba tebaagaana tebaagaana bonna abadde nga bamufaako naye ate ono alinako eyeja abadde amuwa eraga nti asinaeri too much ye ali nnyo niyabaye tayagala nnyo mulala ku taking over buli omu ngaamuwonye ngaamugamba naye lwaki lwaki gundi lwaki gundi olwo nga ye agamba kiki ekimuluma shida nga muwala we agamba kiki ekimuluma olwo mwami umalo teri kyamanya bula unless olubuto agamba ekintu kimutudde mu kifuba naye nga buli kyalya kikomawo tali lubuto ono omuwala gwe baali ba balwanira omusajja bombi mumanyi emanya ge amanya ola bagatereza mujasim odio ngenda ojja ojagambako sister won ojagambako muwala oyo omulala oyo sister wona ajeko mwene box yange ngenda mugamba mister umbalo nkati kyo ekyaddirira ekyaddiridde ebigenza okukomekeza omuwala yenna akonzibye aweddewo aradde apudde apteknd talina bwali batwa akasina nti bamutwala mu ddwa basukagamba mu sister we bamutala ku deportation naye bwe basookera mu ddwaliro nyeza bino ebifaananyi byewampeereza bino ebifaananyi byewampeereza abadde buno buvidiyo abadde tannakogga buno bukaddeko mwami mwala obuli recently siwate wayali afaanana already ye nga ye bate sikubadde afaanana era alaga akoze aba amabeere galebera kati bagamba mutwala ku deportation naye nga tebamutwala ku deportation naye nga basookera mu ddwaliro baba mu ddwaliro nga bamaze omugobayo babagenda mudwaliro amugoba mu ddwaliro nebagamba bagende ku deportation naye tebatuuka kati baba balema okukubo nebalowooza nti alabika akoze eki afudde nebamusuula ku kkubo baani banne be yali nabo mu mmotoka bebabeera naye wamwakiyumba exactly balowooza bwafudde nti afudde bamusuula ku kkubo lwaki ali bubi nnyo nti no wakufa wa muntu asulirira okufa ndoza nga gye bamugoba mu ddwaliro tendowooza nze ndowooza balaka nti baali bakoye okujjanjaba oba ne banoonya we bamuteeka tebalowooza bwafudde bayagala kumwejjako bwejja kubanga ate nze nali mbagamba nti temubako kyemukola bulamu okumikirize guno omwezi ogugwako ngenda kudda ewaka ngenda kukola ki ngenda kujja mupiiki ngenda kuyitawo nga nvudde kuma mupiiki ngenga nayewa deportation tudde yofenna so batukyali awo ba nkyali awo nga nkyali nzeko maleko omwezi ngenda okulaba nga bankubira essimu kishiifu agenda okubeerakola shida yashida embeera yekiki kibunoki enda okulaba nga ndaba eryo ngaolaba biki nga ndaba vidiyo beera nasangana ku tiktok ba sisitanga ali uganda eyambe eyankubira essimu n'abingamba ani yabiteeka ku tiktok actually nfuna information nti oli omuwala yeyeera gwe bali abisanya n'omusajja yabateekayo ku tiktok nawo postinga yakijawo olukusa olumuteeka ku tiktok nga tayogeddeko n'abantu teryamanyi naye nga kyemumanyi nti ate waliwo omulala eyawamba essimu ye oka sigiwamba bwamusa kukuba essimu bagisigaza kati omuwala ye aliwa teryamanyi mwami wumala ati osimanyi yabula atya tozinyonyodde bali bakugamba yabula atya bwe bamusuula kukuba tetumanyi ani yamuggyawo naye nga ate yali afunemu akazole ku mutwe obulwadde bwali bumulinnye ku mutwe exactly baani abamusuula mubamanyi musobola ogamba mbu ono nono gye yali awo sister we yalina okunyamba ati katigamba sister because abo benyininyini abamusuula ne bamusuula ku kkubo
bwe tulina otandikira batubule baamusuula side ki obo ntegeera bwe bagaana abo bennina osooka okubonereza kati ani asigaza essimu ye mukwano gwe kuba n'ebintu bye baabirese jjuza ntaba makiyumba wange naye simira tebagiteddeko mbu ani abirese ebintu ani abirese mukwano gwe era yabiretedde ani yabiwadde driver ebintu bali abayagadde bikwasanze nenze ndi ku mulimu nyabaga mbabitwala kama makiyumba wange n'abirisiibye ati kati ensobi gye wakoze ebintu baba bakuba nga babireeta ono muwalawo wanditayimiza obudde oba olunaku lw'obeera free nobagamba mubireete bandibiwadde driver ompulira driver oyo tewandimutadde omugamba ntwala ku location gye bakuweeredde ebintu bino anti bayinza okubuzaabuza oyinza n'otuukawo nga otomanya ani yabimuwadde oba ontegeera naye bw'ogenda ne driver n'ategeati ku deportation agenda waka leero omuntu eyabimuwadde anti omuntu eyawaddeyo ebintu byo eyawa ebintu by'omuwaana oyo kitegeeza be bamu ku bali abaamusuula bw'aba taliiko yeye abintu aba yabifuna atya bw'aba taliiko deni aba abamanyi because aba yaliwo owamama kiyumba ebintu ebyo gye byali oba ontegedde kati omuntu oyo yandibagambye ebintu bino ebi twabirino ne bw'aba nga ataliwo n'abalaga maama kiyumba oyo maama kiyumba n'abalaga abaana be abalina oyo omuwala ne babeera nga tebasobola fuluma buli muntu yenna ye yalina oyo omuwala nga tasobola fuluma okugyako ng'abalazi wa gye basuula munne eyo kati gwe okuli siizinga ebintu ng'omuntu tomufunye ekyo wakoze kibi n'ebintu temwandibiri siizinze because ebintu kasita bidda mu mikono gyammwe baba mweyambudde kati mwe taate temulina we mukleimi anti bali baalina omuntu baalina omuntu ate nga mwe muyina ebintu by'omuntu muba mwabifuna mutya ekikulu kya byonna mmwe bwe mubeera eyo buli muntu nze ekyo kye kisinga okunnuma nti bannayuganda bwe mubeera eyo teryabeererawo munne buli muntu yenna ali eyo yeefaako yekka omuntu alowooza ku kimu ku ye na mulimu gwe ye n'omulimu gwe oba ntegeera kati sista woono omuwala yaye ali saidi ki naye ali mu riyadi naye ye wa contract tasobola fuluma kiyumba tasobola fuluma kati bano kasita baleese ebintu ne babyeggyako okutu because kati abantu abo betwandibadde tutandikirako ono ayina ebintu ne bweyega tumubuuza ebintu wabifuna otya ng'agamba baali basulano twagala tumanye ani yali nannyini kiyumba naye kati saawa zino oyinza n'otuukawo location ng'ogimanyi naye maama kiyumba tomumanyi abaali naye tobamanyi buli muntu yeegaana agamba nze simu baali nasanga nagironda wano baali bagisudde wano tolina w'otandikira mwami umaru ono ayina esimu gye twakasa nti munne yabadde munne eddala ithink nane ndowooza nti gwe bali bagenda gwe bali bapangisa naye gwe ndowooza ono ayina esimu ye anti kati olaba omuntu akugamba nti no munne nga teginawunya kituufu naye kasita giwunya bwegiti ajja kugamba nange esimu na nali simanyi oba ontegeera nkitegeera mukama wange abo abantu baali batemu tosimusobola kukwata munnamwe ng'ali mu mbeera eyo ne mumusuule abantu be basuula bwe batyo be bano ng'otidde nti no oba talina biwandiiko teyalina biwandiiko
yale mazao contract, that means which means ya passport ya liya jirina. Hmm, abantu weba tu vasule, bagambo bamu, abanda jamu luto, wababa, kati wala abantu wabira ne, bano nye mirambo java nabwe, nale mira kumulambo guwa munenga guvuli deyo, na atambula kubulipo gundwa lupolinga anonyo mulambo guwa mune. Obo ntegira? Mtu mwemuku hata mutia muna mwene mumusula kukubunga, hata mwela haba mwelewade hata agude kazole tategira. Hata chewu nisana alimba gami ni mbaga manti mungu mkirize mako kuna mwezi metafo jambito mpimo piki ngangena ya kudipotation. Kuna nima indenga mkabi ngumikila tukende suna kasaga la gende kwenso ngatiba jari mkiali nonji. Hmm. Katu ono ade Uganda ya wamutegede yani ya kuwa devintu. Wala vya kiti ngalabia Zakia. Wamutegede wala vya kuchifana nishe. Kaina kuchifana nyo profile pic. Hali katuwa mtu kwe vintu vintu vyo ino soko kumubuza. Mto wae guwampe vintu guwa vifunotia. Gwe ya kuga mbwe vintu vyo mwana ya vifunati. Kaina sambo za zara njimame marusini za kulemba. Hali katuwa jizo nisovi. Katuwa wali bandu. Abantu wajia kutawuna batu jatani kukutunulira gwe. Ejintu bajiu unya bata andika no kuroza ntino guwali mupulani. Bata andika kubuza ni inu mchalo. Bata andika kubuza toi na guwajia kunyonyula. Bata andika mchalo ino fete tubite girevi mwogira. Bata andika kubuza guwe bitu wabifunotia. Olina kuwe bitu ya looza ntino vaya obo mtu kuwe bitu ya vile itakuboda na avi kukwasa. Obo ntegira. Bata andika kubuza mtu na kuwe bitu nga tumumanyi. Ni mwogira na ye nga tumubuziza. Paji kuroza nae mpulani walimu. Hevintu vyo omwana. Omwana nawa anga abuze. Tala vika. Gwengo kala kala nevi. Gwengo kala kala nevi. Ntua vikomi yawe Uganda. Hantuwe Uganda bagenda kugamba wa sadaka munu. Wamutile Saudi ofune senti. Wamutile Saudi ofune senti. Ngo mtu abuze tali ngo kala kala nevi nto kala kala nevi nto kwa maombo kala mbo vivi no babimpa ani bo binyonyole Uganda na bitegira ni mamo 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 sister we yampereza message na ngamba ntere ntu mafu bona mbete kambi yo sister we mwenyini nyini yampereza message yo nkubulira kwa mukwa yes sir embera nge chusa abantu befula begana abantu bewakana nebye bogeddi be wakana nebivu ogedi kati omuntu ngoyo omuntu okugamba nti nebintu bibino wandi baddo mubuza ako no mugambo waye gwani ampereza ebintu ntinze gundi ne gundi kale mpereza kufana nyicho kaha bwabifuno otia mbwate kati babi mubadde mubera wa mbwate aba bamusula bebani atiso ofune ko kuluku otandikira wa mama chiyumba yani omukole ko mukwano akwereze ko ko okay abonde gira akwereze ko ko mama nsala katika abado gamba bade nsala ko ni mala bade santu no mala sayo gede bubi na eje bade nsala ifiti so ko da mnyenge pya kwa mikesho na yeni nenda bakicha yinzo ko ngamba na nubira ko ko ne information jo mukema mu nti kino na kino obuntegera wabifumunage kino kino mbulira kwegamba omujja mu information secondly ogambe sister o sister o mwala sister o mwana ajje kuna yabere ko na information jamba mera muga ma immediately ngavunde kachimanya agenda kunonya ajje ko mbo sambere ko na information jamba tulabe tutandikira alimo kama wa bana bakugamba bona yakugamba baamusula side chiwe exactly senza kule manchi wano banchi wano anti tawabuza senza kule balibo bakugamba mnange twali tumutwale tumusula ngo gaba mimba kumusula komeshini kumusula sister we yakimba kati gamba sister we bana balala nchi yesho kali kale gamba sister we togere nice. Okay, mwulide, senga mku nyonyola, anyonyode kona hivi amanyi. Nagamba omuwala, oba sister wono, na ya alieyo, alimuchiyumba, kadama, era na ya alimuchiyumba. Era na ya, agenda kuba anyonyola, nga wemba, nga bavala, wemba, tereo ne video zizino, because video zizino zirimu music.
so tugenda ziteka mu mboozi okujja mu music nga bw'olaba omukyalo ono byayogerako sisafoona era omulwadde tugenda kuteekawo video ze mulabe bulungi nnyo n'ebifaananyi bye mujja kulaba bwe yali afaanana then n'oyo driver eyamuvuganga gwe bagamba nti nayinza okuba yali boyfriend naye kati saa zino bwe gyawunya n'amwegaana ne maama Kiyumba abaakwata omwana ono ne bamukasuka nga bo mu kwogera bagamba baakasuka mulambo yali olwedda afudde katugenda nga ne sister we bwati bwannyonnyola ebintu bwe biti wangi jyebaleko sebo kale nyabo naye jyebaleko ogwani amanyago mpozi yenze nasubuga kyana ati sister we nasubuka rashida oliwo sister wo waddala ye mukwano nze muddako kyo ekyaliwo exactly njagala ombude because senga ava kuŋŋamba oyo senga wamwe mwenyininyini ye mukwano senga waffe mwenyininyini ku saidi ya ma taata ava munda yemu ne taata ye mukwano ye mukwano kyo ekyaliwo kakati munange shida ya lwala yali amaze obudde nga alwadde era nga ŋŋambako nti mulwadde nga kugamba kiki so naye ku lunaku olwo yaŋŋambanga yaŋŋamba actually obulwadde watandika ng'obw'omuzannyo nga baŋŋamba sewulira bulungi naye ng'akyali ku mulimu nga waakola so nga ŋŋamba nina kamunguluze yatandika nga kamunguluze namala naŋŋamba olubuto lumuluma olubuto lubeera lumulumirira paka bwe yazirikira ku mulimu kati bwe yazirika ku mulimu ne mugamba kati bwe biba bibaddewo ebijodde ewaka ne bamutwalako mu ddwaliro ne bamukebera nga talina musujja nga talina ki ne bamuwa amakerenda n'adda ewaka so n'abeera awo olubuto lunnuma asewulira bulungi kamunguluze kamunguluze waakyo naye nga tetumanyi kye kimuluma so bulwadde bwe bwabeerezaamu n'agenda mu ddwaliro wanje yatandika amaze okutoloka mu Kiyumba nedda mu Kiyumba awo abadde yatolokayo dda enaabadde ali walala anti ŋŋambye byatandika yavadda mu Kiyumba ye mukwano nga beepangisiriza yatandika beepangisiriza ne mukwano gwe ye mukwano kati ne baddayo awo mu ddwaliro omulundi ogwokubiri ne bagamba nti infection ne bamuweera eddagala bwe yamira eddagala era nalyo n'eriggwawo nga tewali kyenji yonna naye ng'emabegako baali balinamu kumbiranyo n'omuwala omulala kati omuwala oyo nga yaaniotinga nnyo omuwala oyo yali mukwano gwe kati nga womanyi bino ebya maama Makiyumba baali balina ennyumba mwe bapangisa maama Kiyumba we naye mbu ng'omuwala oyo yajja naye n'apangisaako omuzigo nga maama Kiyumba mwennyini yampangisa omuwalaaba oyo omuwala mmanyiko limu lya Maureen akawunti gy'akozesa ogimanyi yamupostinganga ku ki yamupostinganga ku WhatsApp ngani apostinga sister wo nga Maureen nedda nga Maureen yapostinga sister wange kati nga sister wange ankubira screenshot nazisindikira screenshot ezo ziyinako nedda mukwano zaalagawo nabiyuwa ntera nnyo okuyuwa essimu yange kati muyuwa n'ebyomugaso ngaakugamba kiki mbwa mpostinga mbu kiki obuzibu buki nga mpostinga muteekako rest in peace Sonia nga muteekako rest in peace Sonia bwatyo ng'amugamba ojja kufa bubi so omuwala oyo nenfuna ne ku namba ye nenjogerako naye enamba yo kyagirineyo omuwala oyo enamba y'omuwala ndabika okuba kyagirina asobola okuginoonya ojja gimpeerezaako omuwala n'oyogerako naye n'akugamba atya Sonia oyo omuwala bamuyita Maureen naye sister wange yali ye nickname nga Sonia naye nga amanyaga amatufu ya Rashid okay Maureen n'akugamba atya n'akugamba nno kiki obuzibu kiki obuzibu bwali bwa musajja nga bawoyo Maureen yakwana sister wange
kati nga musajja yabayombya Maureen nga agamba ojja kufa bubi ojja kufa bubi yono omuwala omuwala yali mu ka TikTok yamupostinga kwa TikTok yayogera oba si yeye neda si yeye oyo yali atuyamba buyambi okay kati obwe ono yalwala ebyo byonna nga bibaddewo oyo mori nate neyefuula nti yajjanjaba sister wange basigana bati ate neyefuula nti yamujjanjaba anti jukira bonna babadde babeera ku kizimbe kyekimu oli we yava ku mulimu ono mori yabadde apangisa ku ewa mama Kiyumba ono kati nga yamuliko yabeera mujjanjaba nenjogerako ne sister wange nga bwembeera mugamba ngangamba Maureen yatereera sister wange natuuka ku ekusenti nga ffe takyatuwulira awulira nnyo oyo Maureen okutabuka bamukwata mama Kiyumba ne driver yali stande nga abirimwenda abanku kyekiro kye yatabuka obulwadde ne bweyongera ako ka video kolaba kuba bakakwata that very night kati bankubye ekiro zaali saawa ttaano ne bangamba sister wata buse obulwadde bumuluma ali bubi nnyo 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 kati kwe kumpa ako ka video ne mbagamba lwaki temumutwala mu ddwaliro bw'aba atabuse kati waliwo driver oyo driver yali mbona ya mudetinga lwakuba saawa zino driver amwegaana kati ne bamuvuga bamutwale wa mu ddwaliro bali mbu abawala babiri oyo mama Kiyumba n'oyo driver then kuliko omuwala omulala mu mmotoka baalimu abantu bana nga n'omulwadde omutaddeko gwani abikugamba ebyo bwe baagenda bobe kuliko omuwala kati awo wonna wonna nga bagenda nali nkimanyi kuba baagenda twogera bwe baali bagenda kwaliko waliwo omuwala omulala mukwano gwa sister wange naye mutolo sikati jukira tenze ndi mu contract kati nengamba oyo muwala bamuyita Sumaya ne mugamba gendayo kuba kati gwasobola ogendayo Sumaya kati mugenda obambi Sumaya ye teyatuuka kuba yagenda okutuuka ngaolrede shida bamugyewo naye yamanyawo shida we yali Sumaya amanyiwo kuba yagendangayo n'omulambula nga mulwadde so kati we bamutwala ekiro ekyo bwe bamutwala mu ddwaliro bo bagamba bwe bamutwala mu ddwaliro ne bamugoba era Sumaya abo abantu abamanyi kuba naye mutolo si mama Kiyumba waabwe y'omu kati babinyumiza oyo Sumaya bwe bamutwala mu ddwaliro ebisooka ne babagoba so kati bamukwata bakomewo bo balowooza mbu afudde ne bamusuula ku kkubo naye ffe at first baatugamba mbu bamutadde ku deportation ne bagamba ffe tumusudde ku deportation kati we twatandika nnyo binoonyereza ate ne batugamba mbu baamuleka kumpi ne deportation mbu bo we baalaba poliisi ate bo nga balowooza afudde ne bamugya mu mmotoka ne bamusuula balowooza mbu afudde oba bayagala kweggyako mugugu nga balaba abafuukidde omugugu nanti kati nafa we byatusoberera naye ate oyo omuwala gwe oyo omuwala oyo owokubiri gwe balina mu mmotoka ye bwaki wagamba mbu bo balowooza mbu afudde kuba waliwo mukwano gwaffe yapostinga video kuki ku Facebook kati omuwala gwe balina mu mmotoka n'agendawo n'akomenti nga n'amugamba mbu oyo omuwala gwe munoonya yafadda ono n'agenda mu inbox ye mbu ne boogera ono ng'akakasa nti mufu kyokka bwe tugezaako okufollowing up ne embassy batugamba ku listi ye kuyabafutaliko kakati bano lwaki tokozesa ono Sumaya n'abatwalo abantu bano gye baali bali oba mama Kiyumba yali mama Kiyumba wa sister wo n'abalaga ekizakire wawe bamusuula ne mutandikira awo anti twagezaako buli kimu oyo Sumaya ye yatugamba mama Kiyumba enamba yeyiyo natuwe namba ya mama Kiyumba era ne balaga nti ne tukolagana ne bakyama n'abakulira abatolosi naye ya still tebalina information gye batuwa
soba tugamba mbutu at least tufune police kwate mama Kiyumba nate tetuina angeli jesobola funa police kuba katira ayogera kamwa kogera ndi mu Kiyumba mama Kiyumba baba gamba yani amanyagi maniko lya Aisha mumanye bifananye bye naki kuba sister anga ina videos yakola anga ku TikTok mwali mwezo video osobola okujja ku video za sister ono ku TikTok no zimpereza konga mwali we mama Kiyumba yemko yemko anza njayo ko videos onjagala kulaba ku mama Kiyumba oyo because mama Kiyumba ya ino kutula get exactly omuntu oyo wali nze gwengendo okunyiga siku munyiga mbo mu bubi na yate ya ino tulaga obo ntegira because bebavuga omwana ne bakola ki ne bamusuula ate nabo batulaga mbo bafayo simanyi okukebera bikibiki naate nga tebalina kyebakola kuba kati tuuzi babagamba ye kati babagamba banoonya muntu mulamu banoonya muntu mufu because bebamuyina bo mukusuula banoonya muntu mulamu banoonya omulambo bona baatugezaako tugamba mbu mufu mulamu kale ebintu byabwe bibuzaabuza bo bennyini ntuza baasirikira amazima kakati ate ono omuwala gwe gwennyini nyini okola ki nze kennyini nabagamba bwaba mufu mutuwa omulambo tukimanye nti mufu bwaba mulwadde nga muyi mu mutuwa kitetenkanye adde ewaka byona byabalima kuba nze nabagamba temugenda yimirira mutu gambe nti mufu nga temuyina bujulizi mutowa obujulizi naye ekyo kyonna kyagamba kikyagaaji kakati ate ono omuwala yali amujjanja gwe baali naye embiranye Maureen bamuyita ani bamuyita Maureen oyo yali amujjanjaba naye yalaga nti wano mukumujjanjabaawo ezembiranyi byonna byaggwawo ye ne yefuula mbwa jjanjaba so kati naffe kyatukonfyuzinga nnyo ye alaga mbu ku mutima yasonyiwa oli era ye yamujjanjaba n'okumujjanjaba kati ye ayinako information gy'abawa ntono oyo bamuteeka wano yafa yali wano nedda talina kyagamba kubanza nagezaako nomuinboxinga n'amblocking wafuna koko chifana nyiche meda mkwana ok kati baba banu bona Maureen ono angamba sister wo ya nipozi ya Rashida inakuwa bintu vya vya kugambie konga obabi ya chama nga bili munde nga viku hata uko Kiyumba obabi ya itamu Shida abadde fine kubanze abadde sigama nti sister wange kyokka wabula nga tuli bamikwano nnyo so mu mbeera ze eza bulijjo abadde fine abadde talina buzibu bwagamba nti bwayitamu era abadde alizinga obulamu bwe bulungi nnyo nga fine ng'akola mulimu ki abadde nga mu Kiyumba nga mu Kiyumba mu Kiyumba kya mama Kiyumba okay nga afuluma n'akola ki abadde afuluma nga agenda mu Kiyumba n'akola sigamba nti no abadde agenda mu Kiyumba nga ffe tuli mu Kiyumba n'akola ng'akola ebyo bya contract ntono short contract agenda oba n'amalayo emyezi gye ng'esatu n'amala n'ajjaka ewaka omulemu nasigamba nti abadde agenda sinaa ku makya n'akomawo egorometi anti senga yagambye nti no yamugamba konti no bwe yali atandika omugamba nti no olubuto lumuluma n'amubuuza nti no oli lubuto oba ntegeera n'amubuuza ni oyina omuntu gwe weegasseeko naye sisawo n'agamba ye nina omuntu gwe neegasse naye naye n'amubuuza ni lwaki temwakozesezza kondomu oli n'amugamba okitegeera oli namugamba nti nomunange twabadde tetuli waka ensonga lwaki tetwakozesezza kondomu yes kati ekintu ekyo ekyolubuto yasooka n'akirowoozaawo ng'obulwadde bumuluma kuba
jukira baba tourists were having a sex. So wava ku mulimu asobola kuba nga alina omuntu n'abagenda somewhere then ni bakola ebyabwe. Naye bwe yatandika okulwala yasooka kulowooza nti ali lubuto n'akebera olubuto nga teruliimu. Yagenda okugamba nti atabuke olubuto yalukebera ne tukebeza ne siriimu kuba we yatandika okugga ne mugamba nedda oba wagize ng'abantu twogera ne mugamba oba biki nangamba by the way nabana bakingamba so ne bakebeza ne siriimu era ne mikwano gye gijulira kuba ne mikwano gye gyali kitandise okutya ng'omusujja gubuze buli kimu kibuze naye ng'akoga buli kanaku agwerera abaana ne balowooza nti oba yatomera naye kati ateeka okutomera siriimu akozeza nnyo bwatyo mu speedi nante kyetwasooka okulowooza by the way kuba sayinzi ngolaba agwerera kyokka nga tetalina musujja tali lubuto so byonna netubikebera naye ngekyo yali fine mu ebyo bibiri yeetunda nedda yes results yabimpeereza naye nga sibitwala nnyo ne ojjo zezisinga ndabika okuba nkyazina weyaŋŋambira nti muganda wange ndabika okuba ndi lubuto then ne weyaŋŋambira nti aa siri tokebedde kati kitutte ebbanga kikucanga bumusuula soka kyawe byo bibiri nkakasa yali kabina kitutte ebbanga kibucanga bamusuula bamusuula mwezi guwedde nga 29 kati yendoza tugenda mu wiiki bbiri kutomufunangayo ku information bagamba ali wano nedda mukwano batoto si banne egyo gyali mikwano gye kigezezaako okukebera amalwaliro tuguze amafuta bagende nga bakebera buli malwaliro bagamba taliwo deportation tugezaako abaaliwo batugamba taliwo waliwo omusajja gwe masooka okukola ki okukonekitinga naye n'atulimba awo mbu ali ku deportation bikibiki tumukolera dde waka nekimugamba tuwe ku vidiyo n'agaana okufuwa vidiyo nekimugamba kale tuwe ku kifaananyi n'agaa bwe mbawo ekifaananyi mugenda konekitinga n'abalala bamutwale nemugamba musajja nsigazi siri muwala muyaye nange wenti we namugamba siri muwala muyaye gwe mpa ekifaananyi then nze kuba ali atugamba mwesonda nkakadde nimugamba kakati tekaba kakulu singa oba omulabye n'omutuwa kati andi ekizibu ekiriwo nti n'abantu bemugamba okonekitinga simanyi babayambeko mikwano gye ate bebantu bebamu abaali bebatolosi bebamu abamusuula abamu kubamanyi ku lukwe nawaba oli teyaliiko naye oluusi asanga nga omanyi abo abawala bakodinetinga nti bwabeera mukwano gwo nga akimanyi nti nomukwano gwe yaliko mu luko olumusuula tasobola kuwaayo mukwano gwe era naye bwomubuuza akugamba simanyi ebintu ebyo sibimanyi kitegeera kati wewe kitandikira naye kati oli ye yakola nsobi okubeera nti no omuntu gwe mwali naye kumbiranye omusajja ate n'obeera nga yakuliisa buli kimu anti munange sista wange oyo simanyi embeera ze kale ka nkugambe nti muntu oba ali innocent abeera awo ye yeesiga buli omu ye muntu atakuuma busungu ye muntu atajjukira ne wemuyomba leero ekyakusanga n'akubuuza actually ne wemulwana talina mulabe ku nsi kuno obadda embeera ze bannayuganda baloga bannayuganda baloga nze mbabuulira nze abantu abajja mu inbox wano buli lunaku ng'oli akugamba njagala onkolera omuwala ono ekintu njagala onkolera ono ekintu antwalako musajja wange buli lunaku nina okuresivinga abantu abatali wansi wa 15 kati munnayuganda woli gwakugambanga nti no omusajja ate abaana abaliyo mweroze nnyo ku lw'abasajja nnyo nno mwena nti mwebeeramu
Aki, gwe watolo utolo zoira gwe mwe wajia kuloga mwena mwere ono sakadama akwana ono na akwana ono ne mwere mugrupu ya bantu makumi ya satu nenga kumi na bata anubo na sakadama umu haba kwana hane da mkwana nze sila grupu chakubi nisibiti nga wa sakadama siko revyo vintuja kitofi chigira so ne mutandiko kwero gevi intuwe viechi siwe viechi siru kumusajia gota genda na kuvana yuku Saudi Arabia de Uganda nga temu genda na kukunda chigira nechira temu agala kwewe ilira mungu temu agala kuyamba gana upaka kulasti nto olita sawala kuyira umu no umu vili chigira kale oli nebweba singa yali yafa newa nitagedembu yafa wachili to risk inga muno no mugambo waye kakati bwe tusulano omulambo bali bagenda gufu na batia tuli batolosi siganye naye tuyiza tutia okulaba ngo mulambo gwa munnafe tegubula at least family ye tujibu tuteke tugambe no mulambo mufuno omuntu mufuno omuntu tugenda batera wano bwe tutyo omulambo muyiye na yemwe na musula busuzi kukubo nga mulinga basula embwa nga mulinga basula embwa nga tena muna mumanyi tino gwe musula muyia tayina ayina na akazole kumutwe nze kyo kyekizibu kyenfu na mu bantu abanna Uganda ate na ddala ba mama Kiyumba abo muli bankwe temwagaliza banna kati sofato mwina kwa information yu na jemi mama Kiyumba tefina jetugamba nchieno mama Kiyumba wa yogira koko na yu mama Kiyumba wa yogira koko na yu mama Kiyumba nze saso vura kumisi mwaza angebali wa zbloki yudhi na yu nina wali wa mwala wa kazi ni wangi ye ya yogira na yu sobo ya yogira kona Kanda. Mm. Uri na baba bali mukuku bila. Mm. Kansareko na kubira nsombo. Mm. Seka dama kuli bubi. Na basenga yangu. Nda mkwana za naza mbisi vila na basenga yangu. Senga ya wadangu vila. Mm. Mama Kiyumba nza ne waruo kazini wange ya yogera na ye aongara tunika na mugamba atia nati ye ya soka na tukubira nga agamba mbo omuwala mufu so netumbuza nti wakumfamizi na agamba ine namba yomusajja ya kulashi mugambye mbo msajja gotuba tuogera na ye kati yu kazini wange na yogera ngano msajja kati nempane kazi ni wangu mdada nivogira ngano msajja katubagi na natubuzo yo msajja kumwenani ya nize njagala kubanga njogira na mtu omu atete muda muku nkubida we naba mfunye information nize njagala kubakubida msajja ya limu na Uganda mkambo vunchi msajja ya limu na Uganda na inga mkambo vitia nitugamba mama Kiyumba ya mtu konekti nzengo msajja wati wa yogira nga ye kengira uli ya mwinboxinga paka wa yakambu wala mtetu damu muku bidayi wanaba funye information ya adatu nonya anji na uwe nyini pa inzo kubanga baga la baba driving ya kuchintunti no mtu wa mwemufu mga nanga tebaga la mwamanyi no mtu mula muku gama nga inzo balo onkoma nange na chiroza ningamba mama Kiyumba wabanga ya suru mwana nga yalo za mfu atisa wazi na wata ya gala mfindinge au tumwana jari haba manyuti mwana jijia kuhunya na heji mwenye so haba manyaji nizo muunyira so katinendo za mama Kiyumba lai kukuba ya tuzuga tutuwa la kukubo dala gaya gala tuteka mchiri na ife chaga na kutula kajia tuma tukole mbeleza koko odio sister wazi ya yogira koko nawe then ogenda ku TikTok because ufunire ku video ze zirimu mama Kiyumba kale ngenda kufunire zirimu mama Kiyumba neza zirimu ne driver kale kale kamuhaka.
kale kale kwa bangamba mune drive bangambe no ne drive ya yamu kwana nanti kati sawa zino driver ya mwiwa kana yebu agamba samu mani nenga bali jari ya mkwana kubanzi kubanzi ya ngamba angabli chimu na ngamba wakuba driver ya lisi mtu wa chifana nilane video ya inayemu ya ngamba video ya nilemu si mtu wa vifana ni nyo mkwano kwangi ya vimu kuwa kale vimpele nenda leza kukunonya odio za sister zango javi na ojavi uri kale vimpele okay sister mkunyo nyula Owuli demunga ayogera ku muwalo noti na ina ono muwala gwe tunonya gwe tutamanya oba mulamu oba mufu naye gwe tunonya because abamukasuka bagamba bakasuka mulambo so omulambo tetunagulaba no muntu tetunamulaba I pray to God that she may be alive because na Uganda twagala nyi emirambo eramba kakaso muwalo ono singa kizuuka ntino yafa mujja kulaba kamera za ba blogger aba blogga be Uganda tuli emirambo tuli basizi kozi twagala nyaba fu omuntu ayimirira mu kamera kanacho kabuza mama omuwala ha kakati owulira otyo omuwala ono nkabo yafudde yabaddala bitanye kushomira kyakulumye oba nedda kakati ozaako ki omuwala ke yafudde ha bannange kakati muli ono omuwala okufa wabadde otegedde mu agenda kufa oba nedda ha naye kati oli mu maziga nnyo naye kakati akulekeddeyo omwana takulekedde mwana kakati ozaako ki omulambo ogenda guziika oba those are Ugandan bloggers owali omulambo tebavaawo bayinza oku kamera zijja wali ku kagwa webatikkulira emirambo entebaawo Gugenda okufubutuka eri nga baguleta bali aboze emirambo nga baguleta bwe bati baguleta mu house ola bakamera ababaduka bamba nabani chano simanyi chano chisano chano chi aho nga bakutedde omuntu omuzadde omwana ali mu maziga kakati tubulire omwana ono okufa yesise obate yesise yakutusaba kutusi kati tubulire bwagenda okufa yalamye obate yalamye Nayo omuntu nga mulamu ng'alaajana tebasobola muyamba. Because bamanyi tebikola content, tebijja kuleeta views. Omulwadde toyina, toli wa mugaso, gw'alaajana mbu simanyi ndi mukomera toyina mugaso. Omufu oyina omugaso, era teriiyo kintu kiyina mugaso mu bannamawulire be Uganda nga mulambo. Omulambo gwa mugaso nnyo ne baguba nga baagala gutereka kumale ku nsi emyaka ebiri. Bannama ureba Uganda bagusabira bagutereke nga buli lunaku bagala gukolako content kati lwalero gwazimbye eriiso omulambo gwagu nino lwalero gwazimbye ettama gwatandise n'okufutukamu amazzi gwalaamye gwagambye gu kadama mune yaguse beba YouTube ba bloggers basimanyi bannama ureba Uganda that's how they are nebagambe nti n'omwana mulwadde asaba buyambi omwana abona abonyezibwa omwana ayagala kuddibwa they will never do that katugenda mu audios z'omwana ono ezimuza yogera ne sister we ng'agamba anyonyola muko obwalwadde bwe baali balowooza nga balinawo basooka ne balowooza mbu lubuto ne balowooza mbu basirimu naye ng'ebintu byonna bijja kumukumu bwe biti mu audios nze n'omuntu namutegedde munnange bantu be side wano bantu be side omwana gwe nansabira nga neewola ng'omusota nze Jena kwa ntuyo simba saga bigamba. Tuyo simba ntuyo kwa nga mami ya gubi la siga ina. Haba nabuna na ibanji kila nungi yanga basaba. Zuna ingiri ya kusara siga kulimba. Hake msiga. Niho bulamu zina tuwa kusari mpuli rango bulamu babu tuwa la. Cheshtu. Nedda mkwano, nedda. Kati bwe bulamu mwende essaawa zino ndi mu mikono gye gwe kikoba olina omumanya kyova nagamba bingi bakubudde gwe sinnafuna budde kunnyonnyola nga muganda wange muganda bw'atomera oluusi naye tekalina ttabu kawe nagamba tuyombanga ne tuddamu kati nze wano wenajja namusanga awererajja nkimanyi tiwaali Era yanteyanagambwa yonna. Biwanvu
Oshobo ino mbani. Nene imi liya mkulopu mpu saba kwa balukole. Yena, zisibu rade burade. Bazi janja vinge gundi dagala ligenze ulo mbazika kadika mimi tuwalu. Ngana. Sente zonina zigenze na inga dagala. Chitegera. Na ye, mbadli nilino lienina lituwa tuwa kavayo. Nimusikani. Mwuluwa kituwe na mudua de chinche chimichi batu gamba jana. Batu chosiza chosiza dagala. Nyinga tuwali njia ulo. Obulumi nyungiro funa obulumi. Kuchogo ino mani mbadli ngeida kufa. Cheshtufu. Aba mbadeko, oba mbadeko. Aba dea tala kuzita busu. Yana nzegula bansa bansa bide nenga waga niwa blanga msota wama kusabibwa abana wala gona bantia umwana antia nukwebika e blanket jimba nevis apati nange sharinga chitegira neja sifari yoge deko vokes bantia kubensa gaje bansabira mina kuzina kachababira mu moyo none bagamba jike ngina dina simulode tibalengira ngwe ngwa kako olubuto jike abade lununa baluya ngani baluya nalo bakako muliro kuga binje mkanda wange obulamu obunonya mu bikasunda nena sazera nokukiriza kwange kokukiriza nakuwadde Tata nagezeza kumwanya yambuze. Okukiriza nakiriza. Ya mukama katunda gwenyina wesaawe. Abasobola okunwanirira nga webali. Muli mulokole ddala. Era alika amafuta. Era kubaita okwolesebwa. Yonna abifuna. Tuyina ne pasta. Tugiteeka ku bagamba asabira abalwadde ne bawona. Ila na ya sabira. Sawa zetu kezu kusaba. Nitu sabira. Nagyo chobo ino mwani. Mwini ati yali kulusegiri wangini nyo. Kubaba mbi yali izi sikaji. Na ye. Oblamba mkuhu ya ntikatiku teredim. Sanga ya mwini. Jejitu. Kwa uwale mpulira wako mja uro. Okusunzi lakuni na kuzuni mapika yona. Ndi mwana wa tata. Wala nereira mba mtuwa lilo. Mtuwa lilo. Maza ni nisida hiyo anti ndaga alikuwa uwe bwade uchaga ani. Ila hiyo mtuwa lile chufuba. Damu ni bamsa msika ani. Kuzi nase nti. Sa mgana wangi. Tupa ngewebo. Ano kweze jendi waza senyiga. Ayo si senyiga. Ni nchiru wa dechiri ya uchitamanyi. Si chifuba niti chichi ni chifuba cha mkolola na uchuuli na niti chuchuuli la chibu atuka. E chifuba e chikalu chota manyi. Mkwano. Mse jendi. Bunuma. Bunuma. Nabibe kende mkama katonda trawe. Yika ya gendo ukumponye. Sina suri wala Mwaliku na hapa matulahi wa karakatu Sisi wa sivyo cha Hakati na video mtuwa adiweza atechiru Na hii Panzijia kwa msae kwa mdundi ya bili Panzijia kwa msulo Nifavike bilanga yuna bilikiria Na hii Nibanga manina infection na hii Mwiti divusi mii na nibi abia yuge Nisi nabia yuge nabide I think me and you we can make a difference. Nze nawe tusobola okukola wenja ulo nga fena tutaddemu amaanyi okulaba nga tunoonya sister for you because lwaleero kiri ku ye enkya kijja kubeera ku nze oba ku gwe so tuyambagane oye na yena alinako kulu ayinako kyamanyi namwe abaakwata omuwala ono ne mukasuka okay. Tetu igenda bavu nana. Na yu omuntu asobola okujja mu inbox yange n'ompaako kulu. N'ongamba waye. Twa mukasuka wano oba gundi ya mukasuka wano oba bwe bati munonye bwe muti. It will help.
okusinga okusigala n'ekintu nga kikulumiriza because oyo munnayuganda munno. Humanity, I love you. For one in my country, respect. Until next time.